yenanga ino mtimo omulungi wagamba nti ajasina kula byokulaba oti tuyambe abantu bwetiza mu reddit n'abantu tuyambe abantu abali mu bwetaavu banga nange sirina nnyo nzika niwe abaye nga baliye abantu balina emitima emirungi baba abantu abeetaavu bangi ya buli omu aweyo kyalina abaine bano balita basomesezza mu family plan okusinga ate obagamba okuba abakodo abaana basikola beera abakodo kuba kati olaba ng'ogyako olubuto bajja kulwala endwadde ez'obukaba bajja kufa ne katonga tubagambe family planning bana baana bato si bakulu babadde myaka ng'emeka myaka 14, 15 batono webatunuulira kati omwana omuto omugambe tandika family planning nedda alina kuba nga yeekuuma buteegattana basajja ku myaka egyomabuto atutulayo waneene ngaakkizesa soka okubuulira ekiteesi ekyamaanyi ekibaddewo ekibaddewo olwaleero tubadde tulina evidence nti abaana bangi bafuna embuto mu lockdown eri eyaggwa ate ne mweno ng'era bangi beeyongedde okufuna embuto so ne tukwatagane bakyapasiwensi ab'enjawulo mu kawempe muno nibeera nga baidentifyinga abaana bano ne tubawa ku buyambi kuba baana abaana bato ate nabo bafuuse already ba mothers abalala ate balina baana bannaawe already babafunamu edi lockdown ewedde walo betulabye nga tebalina nangoye zakwambala bazze nga tebambadde ne tufuna ekyokwambala ekyokulya bali mumayumba basitaavinga nakasente kano kaluddeyo aka prime minister waffe kugamba nga embeera tebadde nnungi nekwatagana n'abantu ab'enjawulo byebitimula bye tugaba mukulani RCC wa Kampala kati oyo omwami yatukonectinga ku bantu abagaba obuyambi nga bano ba Future for Orphans Uganda be betwegasse nabo ne tugamba tuyamba ku bantu leero kyembadde ntegeeza nti abaana bano babeere bakodo nnyo balekere okugabira abasajja babasabiriza olw'ensonga bano abaana bato tebanaba kutuusa kubeera mu bikolwa ebyo kakati tukimulidde embuto ne bagenda nakulwala obulamu bagenda bukendeeza kati omwana omuto oli awo obulamu obukendeezezza olina mwana munno tosobodde nakubeera nga ovaamu ng'omwana omuwala mpaka tusinga naffe twakeera ebintu ebyo sekate tuli kino kyekubi netusobodde okubeera nga tuinspiringa abaana abali eyo kuba twekuuma netuba nga ebikolo bino twabikola tumaze kufumbira ajati ogamba abaana okwekuuma gweolinamu kasente naye abaana bano ekibasikiriza kasente nedda okwekuuma tekitegeeza kasente ffena twakulira ma actually nze nange life yange nzebate different dabaana bano ffena twakulira mu humble families nekikulu okubeera nga omutima gwo olina ssenga w'omutima ate owuliriza abantu abakulu kye bakubuulirira singa abaana bano banaakwata bye mbabuuliridde ebirungi biri mu maaso twakula batubuulirira bazadde baffe kati ogumiikiriza ebirungi biri mu maaso tekitegeeza nti ddo obanga tolinawo kasente ogende weegabe si bwe kiri bano abaana basinga myaka 14, 15 obuwiki awo omwana aba atandisa dosantiste nebasumbuwa nyo nga lwakira ekiyokufuna embuto eyitirire mubayambe mutye okulaba nga mukikendeeza anti kakati kwe kubabuulirira fetwakula tubuulirirwa abazadde abali e batule n'abaana babwe bababuulirire n'obaana bakuliza mu ddiini nti mukutya mukama teri ddiini yonayona egamba mwana kwegabula nga tannafunirwa abaana babeere bakakamu babe nga batya mukama babe bagumiikiriza ebirungi biri mu maaso bajja kufuna buli kye baagala nga bamaze okukula bamwe tujja kweyitayibaga nti ewaabwe baali bakulya mu famire nga bali bubi nnyo bana bani abakwa naye basuubiza ensi ndeku basuubira obulamu okutuuka mugera kyanulinga kitakikaya kati kankukulire okubeera nga ewammwe muli bubi nnyo ekyo si excuse okubeera nti ewammwe temuli bulungi si excuse okubeera nga weekaddanga ngaoli mwana muto naffe gyetwakulya tetwali bulungi naye twalina principles bazadde baffe batukuliza mu mpisa nti omwami walinda bamukufunira n'akutwala so si kwegabula ku kyalo kyovula nno tusobodde okubeera nga tuli kyetuli ensi etwegomba batwali tuwuliriza bazadde ffe baffe kyebatugamba ate twali bagumiikiriza twekwasa kuba nti ewammwe temuli bulungi nti kati balinaki esaawa zino basajja babakozesa tebalina na byakwambala obalabe bazza bamu tebambadde nakwambala so abaana nze mbakubiriza babeere bagumiikiriza bagenda kulwa
kurala kutule ya lukutu wale nende bagenda kurala ubulamba mkendezi ajati abana mwa gambi ukwe kuma teba kireza kwa mbuda mpale roza wa sanja teba haba kwa hata mkwasi nende wa sanja teba gena baku hata bana abana kutukuligo baku hata alisi bakiriza bakiriza na wale na wale nziba wenebe nibakula biyabakula soma bereba kodo wewa sabate bakiriza tena basanja tiri agena kwa hata bani bani misana umana taina kutaya ya kuchalu kwecho tambula matumbi hudi babira waka wote mungere ingira waka msanja na kusanga ukukwata na mwabazande mleka kukiza bakazi nizi waka banga nabo tuinza kwela soshua chichakula na umana u so abazande tuwele nga tufayo nyeri abana bana uu wala tupateke kailisi yenja u wetuwa kende kuna abana abamu wano bagambye nti baba makaga abazadde baba wabula babera na ba sister baba ngera obuzibu kwa baba ba sister tebafayo woroza kino kigasa kigasa kinambi nti abazadde tubere n'obuvunanyizi baba na tuleme batabutsi akati gora cha mwana musindiko wa sister we olu sister we alina omwami n'omwami yenyini kwa jyo tandikira olu sister taina muvunanyizibwa naye akenda kutambula nebeera n'omwana wo mu mbeera yonna banga ffe tuli kyeki babazadde baffe babeera naffe nze sijjuke nagenda ke wa sister wange abazadde bange webali twabeeranga waka era paka we twavaawo agambye bana abaana mumawangise ebazina babaana bat tuligenda batalko basomesa atana kusomanira bakolingako kusanga bana ngatetefoundation so kutugulire how long will it take anti kakati ffe foundation yaffe ewerera abaana nga tuina essomero lya primary ne nasary tusobola obayambirako awo naye okusasira tubafunya basaries atiyane gavument schools zina upr schools ziyamba ku baana bana batali bulungi okubanga basoma obugambo obusembayo obugambo bwange obusembayo okubiriza abaana abawala okwekuuma yonna gye bali bakati bano bekwasa nti wakati baali bulungi ne bakkiriza abasajja babakozese naye kati ate era bakyali bubi so bambi babeere n'omutima omugumu ebirungi biri mu maaso bagumemu ajati akasembayo abaana bano mubakwatizaako ne mubawa ku buyambi tusuubire nti abatuusa okusumulukuka nabo munabayambako mu ddwaliro kasente nedda tubawadde mubaddemu ebintu ebabaama abali oredi abanatera okusumulukuka n'abakafuna n'abazaala era tubawadde ebintu ebyenjawulo ni mubadde ebintu naye ate mumalwaliro agamu betaagayo akasente amapasa tugalabye tubawadde n'amabaasi nina wabeerawera kugamba ekizibu ekiteebereka wakuyisamu akasimu bwena kyolina omuyamba naye nga wetubabuulirira kyekisinga obukulu kubanga tetujja kubeera nga bukiseera webafuna embuto nedda kuba tubagambye babeere akodo tubakkiriza abasajja bano okubeera nga bababuzaabuza kusente nkabu nkabye n'amabaasa abantu batuwadde nti sente naffe kutekwa mu musawo etubawa kubambye bafuneke bagula assalamu alaikum obugambo obusembayo eri omwana owobuwala ali ewaka osanga tabadde kawempereero omwana owobuwala yenna gyali mbakubiriza babeere awaka tebatayaya ku kyalo babeere awaka bakole emirimu bayambe ku bazadde baabwe babeere baana balungi babe nga bawuliriza abazadde kyebagamba babeere nga basoma ku Quran ku Bible buli omu munzikirizaye bawona otayaya ku kyalo tolina kyogenda kufunamu abasajja bagenda kukulimba ogenda kulaala ogenda kufuna ebirwadde byotasobole ozaale nga nawe oli mwana munno olusi ofe n'okufa ate weefiiriza n'okuba omuntu obuvunanyizibwa mu nsi kuba nga togenda kusoma ogenda kulaala ng'oli muto obulamu ogenda bukendeeza so nze mbakubiriza babeere baana balungi babeere awaka bagumiikirize ebirungi biri mu maaso.